Mwade basubira nti Yoseri ku myaka gye egisebengeredde era nga aserera nga ice cream ayiseeko mu kasana eyamwawula esiridde kubanga ne bye yali besigula okuba nti mikwano gye batandise omunaabira maaso. Nga we twogerera essaawa zino munnange gye yali agenze omwami kusooka mwalaba akatambi ng'agenze mu ggwanga era kyo okusabayo emmundu bazimuwe ku bbanja. Ekituufu kiri nti Russia yamuwa emmundu ku bbanja naye ssente zaamulemu okusasula. Omwami ono tulwadde lusa ng'asindika abakungu be bagende mu ggwanga erya Russia era baddemba musabe asabe emmundu bazimuwe ku bbanja. Omukulembeze wa Russia yamugaye munda nebizibu bimala ate tuli musajja mulungi enaku zino okulaba otitibya nnyo n'abazungu ate saidi emu n'ojja n'otitibya nze ate nga nzo kimanyi sokolagana n'abazungu ngenda kukusaba mulungi nnyo zingako bulungi empale zo odde wamma mu Africa otuuze entwingiriyo wansi si kyalina mukwano naawe business gyenna nawe bw'ojagala ojja kujanga ne cash ne apparently sirina nkolagana naawe yadde yonna mu bintu bya busuubuzi oba bya bufuzi oba bya military training oba bya kusukuwa bya kulwanyisa okunyonga sasudde ensimbi zange ate ng'ensimbi tazirina ekyo ne kibanga gwe mbadde mutya obe nnyo nti mukwano gwe munnange yamunabidde maaso olw'ensonga nti omwami olwa muzudde nti simusasuze mulungi ate tanyulira na mikwano gye buli wamu abeera aganaaga nga tatunyulira ku mikwano gye n'ekirala omwami ono yafunye shocking news oluvannyuma lw'omukulembeze gwe badde yeesigirako ennyo mu ggwanga erya Somalia bwe yakubiddwako luvu omwange era kati tachaina mukono nnyo gwa amaanyi mu ggwanga erya Somalia olw'ensonga nti omukulembeze aliyo tamuyinaako mukono y'ensonga lwaki gitandise omuwunyira ekale mu kibira. Wetogera Somalia yafunye president mpya ngolotali muwadde akakwate ka Museveni konna era ndoza namawuli mwagalabye agafulumye mu bifaananyi nga katuni ziraga nti Museveni akubira omukulembeze oli yabaddeko gabadde muno omukono n'amugamba munnange nange byansobeddeko bankubi akaluva omwange. Kino kikulaga kirya kino kikulaga nti olwamaze Somalia okulonda omukulembeze omupya n'eggwanga kirimaanyi limutegedde bulungi eri Amerika nerisalawo okuzza enkolagana empya n'eggwanga lya Somalia eri litegeeza eggwanga lya Somalia tugenda kuddamu tusindike abasirikale abakuumadde babasobola okuzza emirembe mu ggwanga erya Somalia era ng'endagaano eno omukulembeze w'eggwanga lya Amerika yagisayinize bulungi nnyo ekivuunirwa nti Museveni naye bandibanga ne Somalia batandise omugo bayo ego nno mawulire mawulungi eri bannayuganda okuba nti mwetegereza bulungi ekigenda maaso nga bwe mulabe n'akatambi abakyala bafalansa bali mu kutulwanira ku pipeline eyite Tanzania nabo batandise ogiteekamu ebigere kitegeeza nti omusajja mwongere okukumamu omuli otandise omufunza na buli nsonda yonna jjukira asebengeredde alinga ice cream ayiseeko mukimumusana n'aba nga yiikayiika nga talina kyagenda kukola. Alright, kati nga nfundikira ngende ku information eyandese ya security alert njagala bawanagana amawuli mugategere bulungi nnyo ntandise bwenti bobango inayo muganda omuvubi nkiddamu bobango inayo muganda omuvubi ku nyanja ne gibayita erwa mpanga ne nyanja gibayita wamala eyaffe yemiti yena musalide mwaka tambika noko okamusindikire ku simu ye omugambe ulirize ebintu bino atobere mwegendereza bwetwogerera ensi Uganda yatundibwa dda lwakuba mumukyagiraba mukyasobola okutambula ne bizinensi bannansi mwe baali bajja ensimbi nga tezeetaaga layisinsi zo ng'okola bukozi kufuna lyato kufuna lyato nayinyini n'otandika okukola Museveni zonna agenda aziwa abachina ku buli nyanja yonna emanyikiddwa nti bannayuganda badde bagiviirako. Mubadde mukyalowooza nti ennyanja Nalubaale yokka ye yagabwa nedda n'ennyanja endala wano nno zaagabiddwa bulungi nnyo nga wetwogerera ennyanja y'erwampala n'ennyanja eyawamala wali waffe mu ssingo emitiyana nga tolekere busujju naye officially yakwasiddwa abachina. Abachina bano Museveni yabawadde ebyokwerinda era n'aga buli muntu yenna anaaba alese amaanyi ag'ekitalo okulemesa abachina okuvubirako n'okukolyako bizinesi baagala eyamwawula ejja kuba esiridde kitegeeza nti ennyanja y'erwampanga ne wamala bannayuganda abavubirako mwegendereze nnyo abachina wepone bannayuganda ba state agent abakolera ekitongole kya ISO ne CMI abasindikiddweyo okunoonya ani ssenkaggale oba mawale anaabalemesa abachina bano okutekinga over oba control ku nnyanja wamala wepo ne lwampanga. Mukino nno mu programu eno Yoseri yabadde abachina bano kuba nti waliwo omusajja omukulu ayine mumannya agayitibwa agakasirye. Doni zange zampaddeko erinnya lya Kasirye lyokka nti ono Kasirye yagenda okubanga akulira operation era ng'eyigga buli munnayuganda yenna anaaleeta amampaati ng'alemesa abachina bano okuvuba ku nnyanja zino era nga balina ebiragiro bya shoot and kill oba okusiba omuntu yenna anaaba alesa amampaati ku nnyanja lwampanga wepo n'ennyanja wamala ng'oyolekera odda ebusujju eno musingo wali ennyanja eno emaze ebyasa n'ebisiibo nga bannayuganda bagivubirako jjukira ennyanja eno yeri mu ruwe nenda lwa
chetuita luwelo triangle oba yele mulukola ronna olugatta gomba mitiana mubende nyo kero kila saidi ze mpaka runo ingira luwelo kati yenyange ruwa kati yao sono jara bagamba ninyange ne twalibwa officially so mwe naba na Uganda bawangali ya kunyanja wa mara we poni lwa mpanga bwe mutandika okuulira ebibaluwa bye bakuntumye nga batandika bagamba nti temuteekeddwa kuvuba ku lubambi mbawagabuwa bwe munaalwana bagenda bata naye ate nga mulina okwerwanako so nze njagadde bategeeza ng'obudde bukyali nti mwegendereze nnyo nga omusajja agenda okulira operationi zino okulwa abakyala amuyita Kasirye naye nkiwa nono Kasirye musajja munyarwanda kati video entuufu kamala okunywa ku mazzi tugitandike. Video ntufu etandise. Mwenaba na Uganda abatambula ku luguudo oluva e Kampala okudde Jinja. Wale tuyita Jinja Road. Ndoza buli omu alaba activities oba ebikolebwa ku ttaka lye Namboole ng'ettaka eryo lya government oba ettaka lya bannayuganda. Era ng'ettaka eryo bwe lyetolodde kisawe Namboole lyonna ttaka lya government lirina kuteekebwako project yonna nga ya muntu sekinnoomu. Naye we twongerere essaawa zino ettaka lino litwaliddwa abatamanyangamba abakola mu State House era nga batandise oddikubako ebibaati okwetoola ettaka eryo nalyonna ery'ekisaawe lyali lisigaddewo. Nga lina bugisi mufungize mujja kula nga batandise bagamba n'ekisaawe Namboole nakyo kyennyini waliwo akyetisse akitadde mu kasero akitwala. Omanyi bwe nti bwe mbyogera mugenda okulaba nga bituukire muga omusajja abyogedde. So n'ettaka lya Namboole liri mu lusuuba litwala naye Palamenti eryogerangako kebeere ekitongole kyonna ekikwasaganya ku ttaka oba Uganda Land Commission tekyogerangako bani abatandise okuba ebate ku ttaka lya Namboole kumbe abanene mu gavumenti na Damu State House bebeetaaga ettaka lino lizimbako bye baagala naye ng'ate jjukira kuliko n'olwotobaza olutakkirizwa okuzimbibwamu oluyibwamu ettaka enkya n'eggulu okuba nti baagala gaziyawo okutwala ettaka lino ekyo nakyo mukitegedde kati ntandise ne security alert ezandese eri abagagga mwenna mu Kampala ne mu Buganda. Era ndoza ngera tandika na babo zaako. Mbalamusizza nnyo mwenna bannayuganda abawangali mu kitundu kya Buganda. Oba oli Muganda, oba oli Musoga, oba oli Munyoro, oba oli Mukiina, enko dukanya business mu Buganda nkulamusizzaako. Akatandika no kengi dotandika nako. Kakwata ku basajja abaganda n'abakyala abaganda abalina business mu Buganda nga bazidukanya. Ku Sunday nayogerako olukwe lw'abasajja n'abasajja abaganda olutekeddwa okubajjawo nga beeyambisa abakazi. Naye nammwe abakazi abalina ssente mu Buganda nga temuli bafumbo. Nammwe mwegendereze nnyo abavubuka betuyita ba smart wire nga tomanyi buvubu na buddo. State eyina bangi beesetinze bambala bulungi befuira obuwoowo balinamu n'akasente akatonotono. Nabo mbegendereze mwinza okuluza nti kigenda ku basajja nenda mu abakazi abalina ssente ng'oli musajja mukazi oli Muganda nenga olina ssente nawe wegendereze nnyo abavubuka bayita ba smart wire abambala amasuuti babeera n'obuwoowo beetega nga balinze bategula mwena mmwe babasindikidde gye bali bulungi nnyo abajjo bategula mulye bulungi nnyo omuziki so njagadde bajjukiza nti bwe nakola video ku Sunday ne mbategeeza nti abasajja ba Buganda mwenna mwegendereze nnyo abakazi mulina ab'okubiri kubanga bonna ba state agent. Na ye na kiri reflecting anti ate na wakazi mwe na baganda na watali baganda nga mwina sente muli Buganda mukola business. Na mwe mwegendereze nnyo abavubuka abete gabaita ba smart wire abamba state agent abali commission. Ajja nakukwana oba n'omukwana ne mujjamu omukwano naye ng'ekigendererwa kye aze kubegana kumala mu byabugagga byonna sina kindi akujjewo n'ebintu abitwale nga nabugisi mufungize. Eyo statement njagadde gitandika oba gitandisa nga nzigula program eno eya leero ngeze ku security alert mpanvu muko mugenda ziwuliriza enteekateeka namutayika eya yoseti babalota basi mutano wa karekezi nsi yali tamuzeyi zidde eyo kutufugika ko mutabani we Muhoozi Kanyirupama eri mujia era nga bwetegereza bulungi nga togawumbidde ndoosola nti Museveni ayidde tachasobola kuyimira kuwa statement ayuga nga balugu ali nnyo omutuba tachasobola kwogera bigambo n'abikwasa bulungi nnyo abayetaaga obudde okujjukira kyagenda okwogera ndoza mukire bulungi nnyo bwetandiso kyetegereza ene enteekateeka Museveni yagambye nti sisobola kuleka mwana ono kuba nti ali mu Buganda oba anasobola okubeera mu Buganda ofuga ng'abaganda abalina ensimbi tebamwagala ate nga baddukanya ekonome
Chalino kusoko kukula kwe kusoko kujao kukubaganda abamu abaina senti. Obaba wagira NRM, obate wagira NRM, ngenda kusoka genda kujao omu kuomu. Nusoro kendeza kuchifana nye chila ganti. Abantu wano tebajia sula kula gana Muhoozi. Mwena sula bamba nye. Nti emuntu gwende tono, tali stede bulungi, network atezi kuata gana bulungi, na yate aino kubeira wo. Na yate Museveni njala kuga, wembade nyumi ya kabozo akaso singa tandika video. Kwa mutabani uomu genzi Kongolo, kwa mutabani uomu genzi Mubutu Seseko wa Zabanga, original Kongolo. Tekau kana nyuna mutabani uomu, kubanga wanabali wafagana ganyo wongo. Enja ulo nchiri yali Kongo, neno Uganda, nenge enja ulo zio. Katizine nteka tekazo planning okweruli na mutabani uwe kuo otaniko kutapa gaga mukampara na Mboganda kubango gama timboganda yuka chechitundu chigendo kulemesa mutabani ukufuga urensi ungochimainti abamu tabaku yamba angova mwusiko wangu uli mwusiko bali baganda na uwe tira okusumulo ufuga